Kati njagala kukeera ku makya kutereeza kika kyange, ntandikiddewa nsobole okukikulaakulanya? Olina okusooka okutukuza Ng'ekyewa. omutima gwo. Olina okusooka okutukuza omutima gwo gwe kennyini. Ngende nenenye mu maaso ga Mukama Katonda. Ng'ogenderedde ddala kuyamba, kuba abantu abasinga beerimbika nnyo mu kuyamba naye nga bazze kutwala byammwe. Gwe bw'oba olina ssente, bw'oba oyagala, sooka otukuze omutima gw'ogambire ddala nti ŋŋenze kuyamba bantu bange. Kati nga ddala okulima, nze ndaba kirina kyekikyusizaawo mu kitundu kyewaffe olw'okwewaayo n'olima. Abantu bategedde nti omuntu asobola okulima n'afunamu ssente, era kati ewaffe tukyamala gagulayo kibanja. Nasooka nembibagulako ku layisi, kati bategeera value y'ettaka lyabwe. So mu kika, omuntu oyo agamba nti agenda kuyamba asooke yeetunulemu oba ddala agendedde ddala kuyamba. Nammwe ab'omukika mutunuleemu nti ebigendererwa bye bituufu, kuba abantu abasinga beerimbika mu kuyamba ng'ayagala kutwala bintu byammwe. Ekituufu era nakyo kiri nti teriyo muntu akola kintu kyatafunamu, era oyo aba akulimbye. Nze nange okutereeza ewaffe nali njagala kufunamu, njagala okugenda ewaffe nga wayonjo. Ndaba bwojja okunziikirako omanye nti wabakakiika walungi. Tulabye abantu bangi bakoze ebintu ebirungi bingi, kati nga woterezezza ewammwe, naye omuntu oyo bw'avaawo Mukama n'amuyita neebanga yenkomerero mu kika kyammwe. Luli waŋŋamba nti ndabayo omutabani, naye era bw'ona oyogera omutabani tugamba yiyi, era mutabani we lwaki si mwana wa ssenga? Lwaki si mwana wa kojja? Gwe muggwe otunulamu ng'ekika kino kigenda genda mu maaso singa Mukama yakeera ku makya n'akuyita n'engeri gye wakitandikamu? Awo wetwatandika, wetwatandikira oluvannyuma lw'okuwummulamu. Program Muntu w'Abantu, tovaawo.